Amannya nze Kansiime 61. People power, our power, NUP everywhere, everywhere. Abasinga mbalabye nga bayozaayoza omubaka Nalukoola Elias Luyimbazi okubanga asobodde okuyita mu bugubi okuyingira palamenti ne bayozaayoza bannayuganda, bannakawempe, bannakibiina kya NUP okusobola okuyita mu bugubi okukola kye tuyita protest vote, era n'okulaga nti lunaku lumu amaanyi g'abantu gagenda kuvaayo. Naye nze obubaka bwonna mubuwulidde, wabula kati nze obwange bugenda kubeera bwanjawulo. Nze njagala kuyozaayoza the above, the above, mukulu above, oli musajja. Bannayuganda twakuwuliddemu wetwogerera nga bannamawulire bali ku bitanda, bannabyabufuzi, ma Mathias Mpuuga, ba Dr Hiludamani, bannamawulire, bannayuganda abalala bali mu makomera. Hey! The above twakuwuliddemu, twakakasiza nti the above gyali, era nenjagala okubuuza nti oluvannyuma y'okugjayo ag'omubuto, kati the above ye ali mu mbeera ki? Mutunulidde abali mu malwaliro, ne mutunulira abali ku bitanda, ne mutunulira ababuziddwawo, ne mutunulira abali mu kucacyanca olw'obuwanguzi, naye the above ali ku ki? Bannange, musajja mukadde, mwategedde ebyamufuddeko oba naye ali ku kitanda? Bannange, kubanga ka pressure kabadde kangi. The above ali mu mbeera ki? Yakoze ekyetaagisa, kino kye bayita okulwana masajja. Era the above oli musajja, ee, oli musajja, wajjeeyo ag'omu buto okusobola okutwala akalulu ke Kawempe. Ekyo kye bayita okulwana masajja, era bannayuganda bakuwuliddemu. Naye bannaye, musooke mutubuulire, oluvannyuma ya buli kimu kyonna ekisobodde okukolwa, kati ye above ali mu mbeera ki, bannange? So kye twagala ogamba the above, twagala okutegeeza the above nti no, ekimala kimala. Banange, buli kimu mukikoze. Nze nalabye kye naabadde sirabangako. Bannayuganda, mubeere beegendereza n'abaana be muzaala. Natunulidde Ssaabaminisita Robina Nabbanja ng'ali ku siteegi, aleese akaana akato, bakafiidinze buli kimu, mbw akaana katuuke ku siteegi, bamanipuletinga obwongo bw'omwana katuuke ku siteegi. Naye bannayuganda, eno generation ndala. Akaana katuuse siteegi oluvannyuma ya buli kimu kye baakagambye, oluvannyuma ya buli bisuubizo byonna bye baakakoledde, akaana ne kasekawo busesi ne kagamba, "Bano siina kyembaagaza." Ne ntunulira abagaba ssente nga ng'ebisawo bya ssente biyitingana, ne ntunulira nga bagoba abantu ku zi polling station nga babagiddeyo mamba. Zino emmoloka zikola mu lutalo, naziraba nga zigendako e Congo, nenziraba nga zigenda Somalia, South Sudan, emmoloka ez'olutalo zi Humvee nazirabye nga zikirira Kawempe, neŋŋamba Kawempe efuuse war zone. Above ng'alwana, above n'alagira ebiragiro. Natunulidde nga Electoral Commission nga ekoze buli ekyetaagisa, bakuta obululu babusitudde bwe bati, naye nga tebalina we babuyisa, nga Bannayuganda bakanudde amaaso, bagamba tubalaba. Ewabadde obululu 37 ne bateekawo 7, ewabadde obululu simanyi 17 ne bateekawo 4. Electoral Commission n'etuula, obusimu ne buyitingana, tension n'efuuka tension. Omusajja ng'ali wansi w'emmeeza ng'aweereza obululu, ng'aweereza obululu, agamba musome bino, ne basoma bye baasomye, naye nga mwana watu tebirina kye bikyusa. Electoral Commission n'egenda mu kuwumulamu ng'eyindiridde order from above, naye nga Bannayuganda bagamba kimu: tubalaba, tubalaba, tubalaba. Abasajja ne batuuyanirira wansi ne waggulu, akatengo ne kafuuka akatengo mu maaso g'abantu, ne bagamba order from above. Mu butuufu tukoze buli ekyetaagisa, naye Bannayuganda basazeewo. Bannayuganda basazeewo, banange, tetukyalina kye tuzaako. Ne bawanika emikono ne bagamba, "We surrender over Ugandans." Electoral Commission newanika emikono negamba, "Bannayuganda, tutuno tuwanise, tukkiriza bantu mmwe." Ekyo kye bayita protest vote. Gwabadde tamanyi protest vote, kati wakitegedde. 2026 tujja, naye twagala kutegeeza the above, omukisa gukyali munene nnyo okuvaayo n'olangirira n'ogamba nti, "Bannange, ka pressure nkakooye." Oli musajja mukadde, emyaka gyegyo n'okutukira mu kalulu, ebintu by'otegese, abaana bo, mutabani we ono gw'ozimbye, bannange, tomulekerera mukadde kano tanatuusa kwetengerera. Mr Above, twala ebigambo byange, tokkiriza kuyingira mu kalulu, langirira owanike. Ka pressure kangi, emyaka gyo tegikyasobola pressure, emyaka gyo tegikyagumikiriza kulaba biswalo bino, nga mu butuufu buli ekikolwa kyonna kyonna wali kiswaza buswaza, kiswaza the above. Abakwata sente ekyere nga bazigaba, abakuba abantu abataliiko yadde akago, yadde mbuwuuna akutta akago, ne bamusambasamba, ne bamumenya, ne bamugjamu amaaso, ne bamumenya byonna byonna, ne babikola nga byonna byonna biswaza the above. Kati above, munnange, wuliriza, ffeffeka abasigala bakwagala, va ku buno bukakyere bwobwo obubeereeyo, kubanga bwagala ka ssente. Bannange, emyaka gyo wandibadde ne ba advisor abali mu myaka gyo, naye noddira Full Figure mbu ye advisor, Buchaman, Eddy Kenzo, Bebe Cool, Kasalini Kusaasira, beba advisor, bebawabula. Mr Above, genda mu maaso. Bannayuganda bakyakwagala. Gwe muli olaba ki? What do you see, Mr Above? Munange, ensi tekooye ggwe, wabula egamba kimu nti wuumula, ekooye ebikolwa. Nze kansime 61. Omanyi nze nsinga okukwagala, bannange. Singa omanyi love gye nkuyinako, omusajja gwe, emyaka gyo, bannange, nze jjajja wange yafa dda, kati gwe gwendabanga jjajja wange. Mr Above, wuumula ebintu by'obufuzi.